police car here. He's a police car. Abakwatiddwa kuliko Charles Winyi omutuzi w'ebbunga ku Suyango n'agambye nti akola ddereeva maka g'omugaga omwe Muyenga ne Joseph Obokia ategeeza nti ye yali azze kukyalira muganda w'ono era ng'abadde yaakamala wiiki emu Basangiddwa mu Bruno zooni ye Konge. Era omwami yakwatiddwa mu kitundu kino kwezi tumumanyi naye ng'alina muganda we kwezi tumanyi ng'omutuuze wano era poliisi bw'ezze evudde Muyenga n'emukwata. Ssentebe we Muyenga yasiinye omala nnyini nti abasajja bano baalumya amaka g'omutuuze we mu kiro ekikesezza olwaleero n'okuba omukuumikali foomu olwobbo ne batwala ebintu by'omu nnyumba okubadde laputoopu, TV, fridge n'ebiteera bingi ebisangiddwa mu kasiko kaabwe era nga bino bijjuza mmotoka mwe biteereddwa. Ababbi balumbye kampuni mu kitundu kyaffe Muyenga ne babba ebintu bingi nnyo bajja ne bamuwa omusirikale kuloroform oli ne yeebaka ne bayingira ne babba ebintu. Rebecca alisona buddo obw'ekiro ate bamu olusituba nabo olusa mu bava kunaayira wa zooni yaffe. Poliisi egenze maaso n'okwaza akazigo kano era nga bazudde ne pisita egambibwa okuba nti yali beeyambisa okubba n'ebyuma ebikozesa okumenya enju wamu n'akabba omubadde emmwanyi n'olweza. Owinya ategeeza nti talina kyamanyi ku muntu kyokka ekisawo omubadde laputoopu n'agamba nti waliwo omukwano gwe yakirese ekiro nga yakimuteresezza. Abatuuze mu kitundu kino bategeeza nti babadde balaba Owinyi era nga bamanyi nga ddereeva. Ddereeva wa Sudan muganda we naye omuvubuka ayambadde t-shirt emyufu ye mubbi kati ndowooza yabadde azze okuba nti akola ki akyalira ku muganda we ate naye najja n'ebintu bye yakoze ki bye yabbye. Bateekeddwa kabangali ya poliisi n'atwalibwe Muyenga ku community poliisi gye bakuumirwa. Omu ku batuuze yazze ku makya ng'atugamba nti bamumenye. Ebintu ebimu tubizudde ebisinga tugenze tubizuula tukyayongera okukola okunoonyereza. Judith Nalugwa yakusakidde Gulen ku Rwabukedde TV.